Embeera ku ddwaaliro lya Mpigi Health Center 4 eyongedde okweraliikiriza oluvannyuma lw'okubalukawo ekirwadde kya Marburg ekyaviirako n'omusawo Abraham Bwambale eyali akola mu ddwaaliro lino okufa, nga kati abasawo n'abalwadde batuuza ya lukugunyu olw'okutya nti mu bbo omwandibaamu abakirina. Musawo munnaffe yafa oluki obulwadde bulazuula oluvannyuma nga tumaze n'okola ki n'okumuziika. Naffe tuli bantu, obulamu naffe tubwagala, wakubadde twagala kukola ku balwadde abala naye ate naffe families zaffe. Wanafwe tufuna ekizibu era families zaffe ziba zikosewa. Bakugambye teriiyo ddagala liwonyaki bulwadde obwo okuggyako okuteekako amacupa. Bakuteekako amacupa ne bakuwa amazzi mangi nnyo. Abasawo abaali bajjanjaba musawo munnaabwe Bwambale kati omugenzi baayimirizibwa ku mulimu oluvannyuma lw'okukizuula nti Bwambale gwe baali bajjanjaba yalina obulwadde buno obwa Marburg, nga kati abakugu bali mu kusala ntoto ku ngeri gye bayinza okubulwanyisaamu. Babaggyeko omusaayi naye nga tebannaba kuzuula waakola ki abulimu. Kale results zikomyewo nti ziri negative naye era babagambye incubation period ya 21 days tezinnaggwako, kati era bali waki bala isolated waka. Abalwadde abadde bafuna obujjanjabi mu ddwaaliro lino batandise okulyesamba, nga balina okutya nti mu kifo ky'okufuna obujjanjabi bandivaayo n'obulwadde bwa Marburg bwe balowooza nti abasawo babulina, nga ne betusanze ku bitanda abategeezezza okutya kwe balina. Nange nafuna okwenyamiriri, saabitegedde bulungi ebintu nasanze bisange byammazeemu amaanyi. Tegeeza kati ddwaaliro terikyagasa, abantu senga alwala omuntu atandikiddewa. Kati buli mulwadde ajja muzikubuuza musawo mukole ntya? Nesigenda kubeera wano. Kino kiviiriddeko eddwaliro lino okuggalwa. Akulira ebyobulamu mu disitulikiti eno Dr. Ruth Nassanga agumiza abasawo n'abalwadde nga minisitule y'ebyobulamu bw'ekola buli kisoboka okulaba ng'ezza embeera mu nteeko. Tubalondoola era tukyabalondoola okumala ennaku 21 okulaba oba waliwo omusawo yenna afuna obubonero obwekuusa ku bulwadde obwo. Joseph Kinobe yakusakidde eggulire lino okulabukedde TV1.